Abantu bangi beeyiye mu maka g'omulunzi w'enkoko omwatiikirivu Aga Ssekalala Senior ku kyalo Majije okumuziikirako mukyala we Hajjat Halima Ssekalala. Deputy Governor Omukulu Kasekende yadde ng'omugagga Ssekalala tabaddewo olw'emirimu gyaliko ebweru w'eggwanga. Abantu bangi nga bakulembeddwamu omukungubazi omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga, bannabyabufuzi n'abakungu abalala beetabye mu kuziika kuno era ng'ebyokwerinda bibadde by'amaanyi ddala. Ate oyamba omuntu mwogerera ala baasudde abantu muntu abayakava mu office point omu nti ate oyoabadde wano abadde ayagala kino. Imamu wa muzikiti gw'ekibuli Sheikh Abdul Salam Mutyaba akubiriza abakungubazi okwebulira n'okukola emirimu emirungi nga beetegekera okufa. Wadde omuntu ngera basoma mu dduwa nti Allah bw'aba alina esabiza yakola ng'omuntu al insaniya ng'omutonde a human ng'omuntu akola mistake Allah subhanahu wataala tukisaba nga tukwegayirira obeere ng'omuddiramu era obeere ng'omusonyiwa. Ate be yakolanga birungi era ngobedda buli omu byayogera Allah mugaziize kabbuli ye olw'ensonga eyo olw'ebirungi byakola. Yes, from Mufti Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa abulidde abasiraamu emirimu omugenzi gyakolidde obusiraamu. Abawumuddwa ate ne wabaawo abawumudde. Oli agenda akakasa nti awe banne naika ngende ndabira eddala bamutaddeyo oyo yafudde ensinga ewonye. Ni Hajjat Halima Mungu amututte bulungi abadde yeeyisa bulungi bwene ddiini yo oyimiridde otya Katonda omuweereza. Ate Katikkiro Mayiga akubiriza abakungubazi okulabira ku mugagga Ssekalala n'enkola ye ey'emirimu era asiimye omugenzi olw'engeri gy'akuzizaamu abaana beeno okubayigiriza okukola. Emirundi mingi bannyaffe beerabirwa mu ebyo bye tukola naye abamanyi ebigambo bagamba bw'osanga omuntu akola ebintu ebitambula abaako ne Katikkiro we mu maka Katikkiro oyo yafumba emmere abantu gye bali gwe mugaso gwa mukadde waffe gwe tugenda okuziika olwaleero. Naye akubiriza abantu okwetegekera okufa nga bakola emirimu gya Katonda n'okweyisa obulungi eri bannaabwe. Okwogera oluwedde basaalidde omugenzi n'oluvannyuma n'agalamizibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.